okwanjula n'embaga ku kutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne echupa n'amaziga Hillwater bikolebwa ku mutindo gwa nsi yonna Hillwater purity nothing less. Silimbarero, vino vino gera de acuboyo, tobo el ultima guanguebunda, tu cubirán se negunto ya, como cuanorero, ya garo se quieren chihuampamba, motori, siria señua, se se va acá, ya bobo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musibye mchano ba mami ne ba daddy abwadeo akadeko akasande nemuga kamulai program okwanjira nimbaga yenze Sharita mazima ambo kutusako program wenu. Nebwe mbasi naba kunywa mukurendo ramazi ora hilwota mbasi na energy kati kamalo loadinga ye. Kamalo loadinga ye. Kamalo loadinga. Amina. Nebake ye chichiwa. Ulida maniga Hillwater nawe loading olina kuno resande ngonywa Hillwater gemazi gobero ino kubira ngonywa gali pure malunji supermarket jegali maduka jegali gwo musubuzi bwo subula Hillwater mkwano ogenda kufunira ko dala chinene dala nyogero kugama tino agome sisi no mchala zinyambaza ye Maria's Bridal aliwali ku Zai Plaza level 2 room 4 aterange ngatonzi ja kato sales center makeup nemviri wadenganzi bise atuli ne banafa basira mikolo je tutisa ko lero nkugamba ati Sharita si atiniki enkola ko ati ngatusomisa nabagala okuyiga enviri ngatandikira ku mchala 10 abagole tubakolera ko dala ne gama ati akanzali ka Apecha Curry Powder atenga City Bridal so kam kam plaza ku Entebbe Road je ino kubera ngo funa gowns enunji ne change dresses ebirunji ne maid dresses enunji unje nyo kai no mne ngambara lero tine mikolo ja febiri kino omukolo gwa Rashida no mamwe Rashid ola amanya bega kwatagana aishina no mukolo gwa Habiba no mamwe Ibrahim wabula ngati kujukiza ko tiyo Sunday wede twakutusa ko mukolo gwa Angel no mamwe Mahad ate tukutusa ko no kwanjula okwo muchala omuchalo oyo gwe bali baita Rita na Samba no mwamiwe ya mganti amwagalanga waveri nyo bamba baino obunya baino obugambo bwalavu kai no mnayo railo tikira kwera ngatisokera wachiso chikokiro ngachikenda mama ka go mwami gwe baita mugereka ye yazala omchala gwe baita Habiba mugereka gayagende kwera nga mwanjulira omwami mwami ye Ibrahim Kawoya bakoze okwanjula kwa benga kulunji nyo ne bakola ne nika ngolo mchala nasaba amahare okusinzira ku myaka je okusinzira nga naye chiye ude chagala ko mchala mbusira masama kuri amahare gayagala ye yasabye amahare gasete za mitwala tano ato mwami na yongira kebira bibilala kachala kayamba dengoye nga nyinji nyonyonyo baya chuza minundi ya tano yamba dene gauni obedde achusa nga ibikinde mulunji na yera nga kanyumye babade basanyufu ne mami abatu wana abade kumukolo babade basanyufu abayimbi decoration atenga bato oh my god menye chinde kechi na tuchagenda maso ne banafa ba Hillwater atikene fone wa chiso chiko kilo watu watu sabwe bale kunja gala hey katikene kumukolo mkwa gala nyo Kwaniliza nyo mkwane kwa Delta TV Iranga tuli wana wachiso chiko kilo Mumaka aga haji mgereka Iranga tutandikide mnyumba Atutu mkulaba ingo yenonji Umgono mchala zagedo kwa mbala Nengato Pina vila njidala Mbwinu Decoration bako siza white, green ni red Iranga bata deo ni gazebo Jiba uonzi ugulonji nyo Iranga gazebo cheche choma kati cholawa Mungono mchala wageni ufuka mida Ngazi wakubo za kubako Tuzia mutenti ya bako Bako siza round tables Nibaloka niba pimpinga ziri Nibata deke vyo kunywa fruits Imuli ya bili fresh Kwe gamba tenti ya bako Oweda esaliza Sabu maliri fumahana kwebe Omasasume Lone kanyizo kubeta rupo Baby Wako watuse, iranga bazine chigula luji Uinzo kwebu za rachi bazina chigula luji Cha soda, atenga ulijutu laba chita cha mwenge Kana makama siramu Iranga, yesunga rachi wako siza kreti ya soda Niko nange chigula luji Tiki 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 ti
bana bawala bawaka abakozi nga abasawo bayitibwa okusobola okugema. Twesimye nyo olwa Buganda yaffe. Amaka maganda eranga kali mu Buganda bwe batyo batandise n'oluyimba lwa Buganda okwongeza okwongera okugusa ensonga. Allahumma ja'al hadhihi jama'atana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina minna shaqiyyan wa la mahrumi. Njagala okutegeeza omukolo gwonna okutambula obulungi babeera bakwasiza Allah subhanahu wa ta'ala, era bwe batyo basomye edduwa mukolo gwatambudde bulungi ddala. Basabangalo omukolo mugumanyi gwe tuzeeko ate sawa bakumiwa ne batuwa report oje musugubi fitika pana bana mwe wedi gidirenga we mulumba dadi uwanji abantu botu gambi okugema iye tusanze abasinga balamu aha naye nga mulimu abaradde babiri kati oba mubano nyeki atenda baganya okutugoberera omuradde asooka aha obuladde wa tokoyosis anzise dadi omuradde owokubiri otyo amazima gali nti simusobola bijulidde ninaye ansingako akusingako gyali mukulu wange ekitegeeza embeera ejja kutereera wali awo ebyo bya lufa lifaalo abadde taliiwo naye lifaalo ng'omukulu oli bwagambye namukontakti nze mpulira nangamba nti yabadde agenda kukozesa Fly Emirates naye nasanga ngejjudde naye engeri dadi gyali nti tali bubi tulinayo ka private jet otyo nagamba nti kagenda okukozesa ulira engalo eziva eno kakati nno mwana wange tosokola gwosimya amala bawe ate guba biguze gaba gabina yakawunta biri tagirindirire taata guno omukolo twagwetegekera banaye temwebaza ono omugagga gyali sebinagina omanyi teri kibi nga kugaggawala erinnya eriyo ne babikujjako ne batandika okuvuma obuvumi mu binyonkondo ate teri kinyumanga kugabanga gwe yabiguze kale batuuze katumwayita mu bwangu munnange omutakase kibidde atukwala bubi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Omwana soko mutwalire mpasa salamu erimwe gonna wezi tyondo fe wano wetuli osanga bakyala baji mutakisi nga yamba dakaka yakumbe kamwisa ku road bloka obuzibu kumutolera salamu n'owulira wa alaikum owange omukazi ekitiibwa kyezibanviiri yadde abamu bagidde muzaabika tulina nabakuumya enviiri z'ekika kitiibwa ky'omukyala ziba nviiri temufa ku yakala ezimu tuzigaba kuzirwanyisa tuzeegobako bwegobi mwana wange eraddalaawo tovaawo mwana wange abantu abo abakuwadde ebintu ebingi weebiti obamanyi atulabye bulabi nedda tobamanyi leka oli antunuuli ddalabika abamanyi asembye eryangu weyisa mu bwangu oli asembe engulu antunuuli ddalabika yabategeera obamanyi mwana wange iye mbamanyi mukube engalo naye mwana gwe wabalabawa nabalaba
tufude kuwalisawo abaana abo bampeere dinda munywanyi wako nyongomanyi namuwulirako aluwa gwowawulirako waliwo naali eri mu International Criminal Court ICC n'abalala gye bagenda gwemmanyi erinnya liryo werabidde yafa baali bamuyita oti kati ate gwolinda ki taati era sisobola kugenda ngaebyandika ebigamba nga sinayanja nsonga yange omwana mumuwengalo bannange ez'omuyiika ng'enzingu ziweredde eddala ez'olwaleero 25 ku ssaawa ez'emmindi ey'okusatu mu ddimansi eddirira esembayo mu zooba eryamuwakanya mu ddaaza ery'2018 kitange kyova olaba ng'enkoko twagikudde matulutulu ne tukuta enkyakyamwasanjala ng'eno gye tujja gye tusuubira obuddukiro tusaba kuzaala mwanyi nanze ebigambo bibiri bye nnokoddemu ng'ajuliza mbugye gwe gwamanyi mu lujja muno ate naawe mbugw'omumanyi ddala kituufu abantu abo bamanyi nkuba engalo za singa ayogedde amazima tatumanyi tobamanyi kati olwo mukikubire mu ngalo ekyo bannange mugenda bulaya omanyi kinyozi mulyazaamaanyi agwesirabanga ye zajja kuwa omutu omulamba zajja kuwa ekiwalaata neweewuunya oba lyazaamaanya nnyo singaaleetebwa mu bwangu okusobola okwanjula ensonga assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakatuhu maliki likudusi sanyisa okubalabako basebe kale banyabo eradde basebo eradde nnyo basenga amakubo tugayiseemu era tuli bulungi anti abalandani muli muteeyo banyabo mukuliko amakubo banyabo otyo mwanyinaze wanji baaba abantu abo boolaba obuuyi obwo ye baaba boogedde ebigambo bingi nnyo naye nga bebasinza okujuliza yebaaba nga bagamba nti gweowerandanikoolabikako wano gwosinga okubamanya mbamanyi baaba wanji omugalo mbamanyi baaba senga nsanyusa okukulaba senga ulikayo luli kwafirikana emboozi yagenda nekwata akati laba bwerabira galubindizo konze nti kanzikuleetera olwaleero naye mwana mulenzi oli yayongeddemu obukojo nateekako ne waipa nkimanyi omukazi takkirizibwa kwambalira mubantu okugjako galubindi aba galubindi bazibuzibu bazambala kulaba naye mukwetegereza bazijjako obudde bubindabinda senga naye kakati njagala ggwe ofuuke ekyokulabirako eri abantu senga tusanyukidde ddala okubalabako wanjinaze baba okawangamudde ate atya bakuwadde enguzi asi nguzi olumu kubireko ebirozo kakati mwanyinanze wekibanga bwekityo bwekiri kyoyagala okuŋŋamba nti bonna bagenyi bo bonna bagenyi baffe naye mulimu omu ebala bawerekedde kituufu nnyo mwanyinanze singa watutegedde kakati bwekubanga bwekutyo bwekuli yebaaba singa mbankuwadde ssaki osobola okugenda oyo omu gwogamba yebaaba n'omutulaga baaba nsobola
obugalo. Singa atulaze omugolo mwami n'atwalibwa butereevu mu nnyumba. Rahmani Jingo, muzukulu wa Muhammad Musa Sebunya. Omwana oyo gwe njogerako yeddiranga akabbiro ku nguvu era nga muzzukulu wa Kasujja Busujja. Maama azaala ye agenda kulunda mbogo kubanga abalunda ente badda. Maama waffe muzzukulu wa Gabunga era nga yeddira Mamba. Tukwaniriza bwe sosa okuwulira ebika bibiri ebisooka awo n'oba nga oli tiiki. Ngeinaki ne Mamba. Omwana gw'otwala ye Nansibambi Habiba. Nansibambi Habiba muwala wa Mugereka Hakim azaalibwa mpaka muno wennyini mwoli. Bakoze kye bayita okutta ekyama. Amina Mungu nga mugagga. Amina Saki subiranze. Amina Nebake yechitiwa. Irangira mu nyumba mumu abadde n'okuwowa. Okuwowa kuno tekusobola genda maaso ng'omukolo omukyala tebamutaba mwadde mahari. Bwato yasabye mahari ga 5,000. Oluvannyuma ne bagabula ekimere. Ibrahim Kawuya okkiriza okufumbiza muwala wange Habiba Nansibambi lwa mahali emitwalo 5 gy'omuwadde era onoomukuumanga ngamba nikagobisira mu bwetalatira saba Allah tabar. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Libas Allah tabar. Ala atiwojeen kubiranga Ibrahim Kawuya amuje mbera yokubera taina mchara naberanga afunye omukisa okubera ati jamba kaguno nafunamu mchara preso mutyoko ngakuli mwedagala liwonya kansa tete mudaka waye litata. Love and uses a single macondo. Sitting at Chenjogera, what would have been to be on one of the Kusovera? Sembate Watapu, number just so mana omukazanzi kakaniza. Sitting Abu Tukido, Kunoku said as I galavima. Okena Yogina, Epula, Okuzeket and Amutima, only na money. What I eat in it, your batikini. Sobolera banangu kwagala yagala bitamiza ebitu bya mutima bino bya mutima
tusaba mpa guarantee omukwano tugukwase Katonda lero nkusuubiza siri kugatika siri kukyawa era nkusuubiza talitwawula liba magombe okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu plaza ne Apeta Spiced Curry Powder Kakorewa Castle Scent of Spices Ebusega Kalinaka Wowo Ne Echupa na maziga Hillwater Mikorebwa kumutindo gwansiyo na Hillwater Purity Nothing less Omu kwano lero Jagarote gerenti wampamba Motori siri asenywa Zeseba kama